kale ekiti enduli esimiddwamu ekituli naye nga tebannagirengako ddiba lya ŋŋoma naye ng'ekigenderwa kyakuteekako ddiba ly'eŋŋoma kiyitibwa kitya? kati tutandise okusoma bassebo ne bannyabo. Wakayima taliyo bawe ekituufu. Muluugwa tuguyita omuluugwa. Tugende ku kirala. Namba 8 kiikino eddiba erisibwa ku ŋŋoma. Eŋŋoma ogimanyi? awo ekitundu kye bakubaawo ku ŋŋoma kiyitibwa kitya? ku ŋŋoma eŋŋanda ekitundu ekyo kye bakubako engalo. Wakayima Nakibuye mulabe kale ziwa Rosias bakiyita busu otuufu. ziwa busu bakuwadde okabonero kalanga. Nabugenda tugende namba 11 engalabi eŋŋoma ey'engalabi nga teriiko ddiba ekyo ekiti nga tekiriiko ddiba bakiyita batya? Nuduli kifu kotinde. Wakayima tewali bawe ekituufu. Wali Wakayima ziwa Rosias mugalala mutuufu. Mugalala ziwa Rosias bamuwadde akabonero. Tugende 19 kino kya nnyanja kituweera erinnya. Emmale ento mu Luganda tugiyita tutya? Wakayima tewali bawe ekituufu. Mulende ogwo tuguyita omulende. Tugende mu kirala. Namba 7 obuguwa. Obuguwa bwe bakwata nga basitula eŋŋoma buyitibwa butya? Emubeeramu ne musitula leeta eŋŋoma eyo ogisitula. Wakayima gyali tewali gaba matu. ago ge matu ge. Tugenda ku kirala lulimi Luganda. Namba 6 ebiti bino ebibuuzo kuba byerondedde. Ebirenge eŋŋoma ebyo byolaba mu ŋŋoma nga biyise mu biyitibwa bitya? Nedda kikolwa bawe ekituufu. Wakayima tewali bawe ekituufu. Biwato oba kiwato? Ebiwato. Tugende ku kirala. Namba 5 wabivudde kumu. Mpa ennaku ezikola omwezi mu Luganda ziyitibwa zitya? Oba kale omwezi guyitibwa gutya? Ennaku ezikola omwezi mu Luganda kiganye. Wakayima bawe ekituufu. ziba nzingu. Z'ennaku z'omwezi ennaku ezezingu kyolwalira enzingu ziri 10 omwezi ogw'omusanvu. Kulina tugende ku kirala. Namba 2 nga bwosituka. Namba 22 kikino mpa erinnya ly'emirimu egikolebwa. Erinnya ery'emirimu egyo egisooka okukolebwa nga bagenda okusokola. Wakayima wali akimanye tumuwe sente abasajja abakulu abasogozi emirimu egisooka okukolebwa tugiyita tutya? Waliyo maama wuli jangu maama mumuwa omuzindaalo wuli waba wabaliza kulina dduka
Emiriraanye giyitibwa gitya maama? Jangu bakuwe sente. Okukuba kukolera. Leta ekirala. Namba 25. Sente ziizo n'ogulamu akakiro k'ennyama oba fusimanyi. Kale wuliriza emmwanyi enfumbe ze baziwa mu matwali ozirabyeko? Omuganda aziyita atya? Sise wange kugonderezaamu. Wakayima tewali. Mpokota, kattamukago, byonna wamu. Tugende. Namba 31. Kiri kino. Omukazi bw'azaala, owulira? Afuna erinnya ery'obwannakawere, ate omusajja n'afuna linnya kibba w'omukazi oyo. Ani akulimba? Teeba ekirala. Teeba ekirala. Wakayima tewali banyanga wali wakimanyi erinnya omusajja uli omwami oli genda namba 2 muba omuzindaala tubuulira erinnya omukyala azadde nakawera omwami Kibuye Augustine Mutemakasana. Jangu bakuwe kye bakuwa wano. Janguwa. Jangono ne ssente. Bannange temukitegedde. Omwami tayitibwa Ssekawere, ayitibwa Mutemakasana. Ate nze nabibannyonnyola mu nkuluze naye temubiwulira. Era waliwo gwe nali batizaawo ku lediyo. Wagwawo bwa Mutemakasana kati. Nambye waliwo gwe nali batiza. Wamanda kibiyenda ku muzindaalo. Oteredde? Omuzindaalo ogwo muteweka. Giramu katono. Yogera nnyo. Namba 18 yiino. Amagi g'ebyennyanja gayitibwa gatya? Wakayima tewali bawe kito. Busowe. Obwo buba busowe. Temubuwulirangako. Tugende ku kirala. Namba 27. 27 yiino. Omwana azaalibwa n'afiirawo ne nnyina n'afa ayitibwa atya? Bakuwadde obubonero busatu. Tugende. Namba 23. Ennyi kye ki? Ekibumba ky'embuzi. Ekibumba ky'embuzi. Bakuwadde. Naye twongere okusomesa abantu bategeere ekyo ky'ekibumba ekiva mu mbuzi omwami gy'atonera omukyala ng'akamuwasa. Ekibumba ekyo bakyokya ku makya mu lunaku lw'olusooka ne bakirya. Ogwo omukolo munene nnyo. Temukyabikola kyokola be bufumbo bwammwe bwa wiiki 2 ku 3. Wamayogera enamba endala. Namba 4. Namba 4 kiikino. Wiiki. Ewiiki. Omuganda agiyita atya? Ateera ekirala. Kifu. Wakayima. Abaana abamanyi wiiki bwe tugiyita. Oli omusajja teyawangula. Wakayima katuwulire. Dimansi. Dimansi. Bakuwadde akabonero ani? Waguma Henry. Waguma ye dimansi eyo. Genda ku kirala. Namba 2. Omwaka omulamba wanuya omuganda aguyita atya? Kituufu. Bakusa. Namba 23. Asatu mu bbiri. Tereeza bulungi.